Mulinde kutumala okusekako bannaabwe. Tambule. Kagendera wa Uganda Nakalulu Gandine President Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu n'abakulembeze abalala. Katikkiro nsaba tufune pozishoni yaffe tusobole okutambula n'enteekateeka. Katikkiro abuuza muwala we siwala kubona ebiremesayo polisinza butakunoonya bana yani kwesiramusizzaako kwadde bulungi sekabira Dennis twadde ffenna Nina Rose mukalulu okozesa Nina Rose kankunda talimu okula bagamba okuganya ate na tofuganya namugga wekyotera akuvuganya yabadde wano nalebo kasonga yabaddewo wano manyi bulungi wajja okunnamusaako mu mwanya sambuli otya sayinza okukulaba munnamateeka nekangozi mukulu lyotya abuuza mbu mwanyina mmwe bulungi kalaba sayinza okulaba nakulabye nsaba bamawulire tutekinge position ennungi egenda okusobozesa bonna abagenyi ba Katikkiro okulaba Katikkiro n'abagenyi bo bonna obuyinza kukulanisa abavubuka. Nsaba abamawulire take position osobozesa abagenyi ba Katikkiro. Alamusizza kuba liita awo liita nakubirwa wafunikemu awo nalubowa naye wafunikemu nalubwama ali munyanyama zambaali Lasio Mukasa Akimu Sawula Mufumbiro Ow'eddembe bonna Katikkiro abamanyi bantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna abalamusizzaako ate mu mukwano gw'ekitalo
tuzibajjeko zibakozesa tuzitwale so ekisinga okwennyameza nti ate ku mulyango oguyingira umukwano ogw'ekisalo. Where do you get the courage? It's I think from what we see in Uganda right now. We must try. Javira Gonalwa Omubaka onaze kubugiriza so achicho esimu yange gyakozesa bwe batubagikoze bwe bati bwe bagyasiza abagala gitwala ngezezaako okugirwanirira nga bagitwala nga baguma muri video zibakwata zonna ziri omwo so tebibadde byangu nga bagala gitwala n'essimu gy'olengera nayo yennyini yonna bagimazeewo. Now the world is watching. Basa kisinga okwewuunyisa n'okusurprisinga nti balukolera mu Bwakabaka bwa Buganda nga bonna fesi zaabwe nsabike. Haruna Sonko Munango Bazambo Kumaswa Bona abamaze tweyanze nnyo tweyanze abamawulire nsaba tubere mu ensonda ssatu tutandike abamawulire ensonda ssatu tutandike mu nsonda eri omuli abamawulire na wano katufune oluyimba lw'eggwanga. Ekitiibwa kya Buganda. Olwa Buganda yafe, ekitiibwa kya Buganda kyabada naffe tukikuumira. Nnayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira fuuka Buganda bwonna naffe nga tumwesiga. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyabada naffe tukikuumenga. Kama bakkiriza
tufune essaala okuva wa mukulu Sawula. Tulombe tusabe Katonda wetu mu luggya olw'embuga enkulu eya Buganda Obulange Mengo, tukusaba nga bwe tuli bakulembeze ffenna abali wano, otuwa omukisa, otuwa obusobozi, otuwa obuvumu okwogera ku ebyo ebiruma bannayuganda bonna awatali kutya. Abakulembeze bonna bannaddiini, abakulembeze ab'ennono n'abakulembeze ab'ebyobufuzi, obawa obusobozi obusobola okulwanira bannayuganda. Tukwebaza olw'abakulembeze bonna, naddala ab'enkizo abali wakati mu ffe, omuli Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, omuli Pulezidenti wa Uganda addako His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. Tukusaba obakuume basobole okufuna amaanyi n'obusobozi okulungamya bannayuganda mu nsonga yonna, tusobole okulwanira eggwanga lyaffe. Byonna tubikusabye kubanga ggwe ali waggulu asinga era asalawo byonna. Amen. Nze Kizza Hakim Sawula okuva e Lwengo mu Bukoto South Constituency. Mukama waffe akkiriza tutuule. Bamemba ba National Unity Platform, tukube engalo ez'amaanyi ezisiima obudde buno wano ku mbuga enkulu nga tulina Mukama waffe Katikkiro Oweekitiibwa ennyo Charles Peter Mayiga. Engalo zandisuseewo awo n'akalulu. Twagala okwaniriza mu ngeri enjawulo ne Vice President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Samayi Katikkiro na minisita abakuvugiriza okuli minisita wa Cabinet, abagenyi, olukiiko n'emirimu egy'enkizo mu ofiisi yo, Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Tulina minisita ow'amawulire, okukunga abantu era omwogezi w'Obwakabaka, Oweekitiibwa Israel Kazibwe Kitooke. Tulina minisita ow'enkulaakulana y'abantu ne ofiisi ya Maama Nnaabagereka, Oweekitiibwa Clotilde Nakate Kikomeko. Kamwangi kkiriza ekiseera kino nsabe mukadde waffe Right Honorable Joel Ssenyonyi ajje akwanjulire abagenyi bo abalala. Sama Uganda banange kuwali era yabaweereza. Bano jase batuteekamu okutya ne okutaka kutya tebalina kyabayinza kugamba naawe. Sebo katukyaza Oweekitiibwa ennyo Kamalabyonna wa Buganda, Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga, ab'ebitiibwa abakuvugiriza Oweekitiibwa Noah Kiyimba, oyo nno mbeera kkojja. Oweekitiibwa Noah Kiyimba, oyo nno mbeera kkojja. Oweekitiibwa kuba ab'emirimu bye bamuzaala, Oweekitiibwa Israel Kazibwe, oyo muganda wange. Oweekitiibwa Clotilde Nakate n'ab'ebitiibwa abalala. Sebo Oweekitiibwa Pulezidenti wange, Deputy President, bakulembeze bannange, basebo ne bannyabo. Tuli basiimu makya ga leero okukyazibwako wano. Twagala okwebaza Oweekitiibwa Katikkiro olw'okutukyaza. Newankubadde watuyita era mu nteekateeka ne batugamba wano mujje
tukyale abantu abasoba ne mu bina netukola enteekateeka naye abakulembeze baffe bangi balemeseddwa okuyingira wano ewaka kyanaku kubanga wano tuli waka era twayitiddwa mukulu waffe ow'ekitiibwa Katikkiro naye mu kujja abasirikale simanyi oba enteekateeka yaabwe yo yabadde etya kubanga enteekateeka ey'ekitiibwa Katikkiro yabadde yakutukyaza wano olaba obukalu abantu ababadde balina okutuulako basibiddwa ebweru kyanaku abalala bakubiddwa abalala bakwatiddwa tetumanyi wawe babatutte tegufuukangako musango okujja wano embuga okukyala kyanaku era tukivumirira katusuubire bannaffe abo bajja kweddako wano tuli waka bannange tubeera eyo nga tuli mu kampeyini ezatongozebwa tuze mu biraba ne batukuba tiyagaasi amasasi abantu baffe battiddwa bangi bali makomera bangi balina ebisago presidential flag bearer waffe ennaku zino ayambala bulletproof vest ne ballistic helmet lwamiggo wasinga yali talina helmet eyo ebyobumenyi bw'amateeka tubadde tumanyi nga bwe tujja okukyalako wano bajja kubaamu n'ensonyi kyanaku nti ensonyi ezo tebazifunye naye twebaza Katonda ffe abamu tusobodde okujja Oweekitiibwa nzikiriza nkwanjulire abakulembeze baffe abatono abali wano Deputy President waffe ow'omu Buganda Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi nsabe ba NEC members bayimirire Secretary General wali Honorable David Lubongo yaba NEC ne President ayimiridde anti President wa NEC zo President tula ba NEC member baffe beebusijja kumenya omu ku omu naye nga Secretary General yakwasaganya ensonga zaffe ku kitebe era twamukwasizza ne Kampala Central eyo kansabe ababaka baffe aba Parliament bayimirireko sijja kwanjula omu ku omu kubanga obudde obwagenze dda Oweekitiibwa Katikkiro abo babaka baffe ne ba flag bearer baffe nabo weebali beba abakulembeze baffe abamu ku abo basobodde okututuukako ojja kusosowazaamuko abatwala ekitundu kino Honorable Kawalya Abubeka simanyi wawaatudde owuli emabega awo Honorable Eugenia Nassolo Lubaga South oluva wano tugenda mu bitundu byabwe kulwa presidential candidate waffe ne Mayor Zaki Mbeeraze Mawula Taata Namuzi Oweekitiibwa Katikkiro nzikiriza nkulage omuloodi w'ekibuga Kampala addako Ssaalongo Balimwezo Nsumbuga ebyobwa Ssaalongo sebo olina okujja n'osinkana Oweekitiibwa Katikkiro n'olomba ensonga ezo olutabaalo olwo nawe lwali lutabaalo Oweekitiibwa Katikkiro tulina bammeeya ab'enjawulo kambasabe nabo bayimuke obalabeko bammeeya baffe mabega wali Mathias Walukagga meeya Kyengera Town Council yes vice chairperson waffe ow'MPG oyo kati ajja kuba member of parliament bano batonotono bambakoonako meeya Sserunjoji ow'Eddembe ow'Ekawempe meeya w'ekibuga kya Ssaabasajja ekya Masaka Honorable Florence Namayanja wali tuli naye kansabe ba MC5 kansala bayimukeko okuba mu bitundu ebyenjawulo ne ba flag bearer baffe bebuseba Oweekitiibwa Katikkiro kansabe ba LC3 councillors ne ba flag bearer webali wano abasinga ku bo balemezeddwa okuyingira ow'Ekawempe bano basobola okuyingira abasinga ku bo balemezeddwa okuyingira Oweekitiibwa Katikkiro tukwebaza bano basobodde olw'okutukyaza olw'okutwaniriza olw'okutukumaakuma olw'okutukulembera ffe ng'abakulembeze naddala wano mu Buganda otera okutukuutira ensonga eza Buganda okuzissaako ennyo essira ng'abakulembeze wano mu Buganda weebaziza
ono Honorable Kevin Naruoga, ono the flag bearer waffe okuva Mityana South. Onamalako inalo sagala kubonyabonya bakyala bagambe kakati osenyonyi manya abasajja onamalako sagala kubonyabonya bakyala kakati osenyonyi sebo ekitiibwa Katikkiro otero tukuutira nga abakulembeze tuzikwata ku Buganda okuziteekako essira tugezaako era tukyaziriko ennyo ddala. Juzi mwaka guno mwezi gwa Kafuumulampawo yali mu Parliament n'ennyanjula ebbanja gavumenti eya wakati lyetannasasula Obuganda sente ezo zisoba mu buwumbi ebitaano. Ensonga ezo tukyaziriko naizanjibwa Parliament twazanjula tugamba nti awali waliwo twisa budget ya budget nembabuuza esente zino nga teziriimu ate nga zibangibwa ate bagala tubikolako